Ninja mwena mujukira ndi kwa surviving ne motoka ya kreyo baji kwa masasi mpira munda biwamu era yisonga lwachi kwazi kwade tuno kujja ngeje tukonde la mateka kwade tuno kujja tugirene electoral commission era electoral commission kwaba tegezeza sinti kwaba tumani ndi baje kwa solution na ye kwaba tukwagala kugenda kugenda ku electoral commission emanyi obulabe tutambulira mu bulabo obo kutusiwa ku polisi na maji era ndoza mwena mulaba ensonga lwaki nyambadde bulletproof si kuba nti tutambulira mbeera nungi naye kubanga manyi bantagetinga direct baagala kuntusaako bulabe nga sina musango naye kuba bo balowooza bwe banzita tekibayamba tebamanyi gati kibakyongera bawa so yensonga lwaki nyambadde bwenyi ekyokubiri mwena mwalabye nga polisi yaffe yenyini ng'ekitongole nga kikozesebwa okulimba nze ngambagamba nti bafuba okukisigamu omutima ogw'okukyesigangana bwe balaba omuntu gwe muli kuloozi nga bafuba obbawulamu bo bakuyita mu bawula mu mawanga bawula mu madiini na creatingawo any reason for distrust muganda waffe nobert jangwana Yes. Yes. Yomu kubana abeyiwayo bali bakole mirimu jabwe nebeyiwayo baje bankolere security nga mukwano gwabwe nga muna Uganda munabo naye mwalabye propaganda atambula nga bagezaako oluvannyuma lw'okukola ekikolobero oluvannyuma lw'okugezaako okunzita nga polisi yaffe n'amagye nga baswadde nnyo ne bagezaako ate kiteeka ku ffe mwakiwulirako polisi yavaayo negamba ffe tutta abawagizi baffe ne president Museveni n'avaayo n'agamba ffe kennyini ffe tutta abawagizi baffe bwe batta Rita nga bamutomeza patro polisi bagamba ffe twamwitira bwe batta Dani Kyeyune nga bamukuba essasi mu liiso bagamba ffe twamwitira naye bwe bagezezaako okunzita bavuddeyo polisi omwogezi wa polisi Enanga n'agamba nti Nobert yankasukidde kati ya gasbo naye twebaze Katonda nebaza nammwe ababeera ku kamera mwe bannamawulire nammwe ba freestyle nekibagambako neera nziramu nekibagamba nti ekyokulwanyisa kyekisinga okubeera nakyo ekyamaanyi ye kamera era mmwe ababeera ku kamera muli bazira bannange njagala n'okwongera okubasaba nti temuva ku kamera ne wabeerawo embeera embi etya mukipinge kamera yammwe ng'eraba kyonna kyonna ekinaabeerawo ensi egenda kukiraba olunaku lwaleero poliisi ebadde pulaninga kujja kwata ono Nobert bagende bamusibe mu kkomera ly'amagye bamukube emigo bamutulugunye bamugonze bamukkirizise kuba bamanyi nti ne munaffe omu bw'aba alumiziddwa oba ngaakwatiddwa tugenda ku campaign trail kubanga twakkaanya ne mubannange bonabona abalumiziddwa bagamba gugenda maaso kubanga mission enogera maaso so badde baagala mukwata bamusibe bamugambe olaba bali boliko bo bagenze mu campaign kati gwe okirabe baadde bapulaanize mutulugunya omukuba migo oluvannyuma lw'omugonza bamugyeyo batekaawo butiyagasi kanisita bwa polisi batekaawo emundu batekaawo ebyambe bamukkirizise lwampaka yeyabadde nabyo naye engeri Katonda waffe gy'ateebaka laazima omwana omu yabikutte byonna byonna amen era vidiyo mwagirabye nagifunye n'aba NDS bakisharinze naye bategezeddwa nti yabadde yafunye nebibala bisa kati baswadde tebakyayina kyebayinza kunyonyola nsi manyi nti bakyapulaninga otukolako obulabe naye nga bwebambe ekyokulwanyisa kyaffe kisinga ye kamera omugigi gwaffe tuyinza okuba bintu bingi byetutanabakutuukiriza naye kyetusinza okutuukiriza era kyetugenda maaso n'okutuukiriza kwe kulabisa bano abantu nti bazzi ba misango nti ba kriminal abambadde yunifoomu yaffe mukimanyi nti Museveni ne bwe baali nga bangi nnyo munabakuzaalibwa abalanga tuli bato bwe bukodyo bwe baakozesanga nga bambala yunifoomu y'amagye g'eggwanga ebiseera ebyo ne bagenda ne bakola ebikolobero ne babiteeka ku ki ku gavumenti yaliko olunaku lwaleero bafuna abayaayi ne bagenda ne bazza emisango nga babambaza engoye zaffe ze batuwambako basobole okiteeka ku ffe so njagala obasaba mwenna mwenna mwebeereremu ekyokubiri temwanguwa kudawutinga bannammwe keep the camera nzize ngambagamba nti ffe abantu tubalabira ku bikolwa byabwe temukkiriza bano bantu kutwawulayawula
Demokiriza abantu bantu kubasigamo butesigangana. Kubanga kibasigaza basigaza kulimba. Amazima tegali kusaidia yabwe katibaina kozesa kulimba. Zenga bagambira njagala kudamu kibagama. Tubere discipline. Tubere discipline. Ekyo kulwanyisa kyapetisinga ye discipline. Demokiriza abantu basajja kubajja ko waya. Bagala kubajja ko waya munyige. Basobole okubatulugunya nga muli banyiivu. Bagala bakolako fujjo namwe munyiige. Kibewunyisa kuba nti tuli bavubuka naye tubakuba mayinja. Kibewunyisa kuba nti tuli bavubuka naye tukuma obuntu bulamu. Era bagenda maaso ne beeswaza ensi yonna etutunuulidde baganda bange. Tulina omukisa, tulina social media, tulina Facebook. Ne bwe baba controlling amawulire, ne bacontrolling TV zonna, ne bacontrolling radio zonna zonna. Fe tulina social media. Ebikasuka eri ensi yonna yonna yonna. So mugende maaso nga mutambula bwemutyo. Kakati olwaleero tusimbula. Tusimbula tugenda. Tugenda manafa. Tusoka ne kibuku. Tugensoka kibuku tuleko budaka tugende manafa. Sabe Katonda abere naffe. Tumanyi nti amateeka gali kusaidia. Tumanyi nti bannayuganda bali kusaidia. Neno kusingira ddala. Tumanyi nti Katonda ali kusaidia. Bana basajja batya nnyo okulaba nti amawulire agatwetoolodde. Batya nnyo okulaba nti ebintu ebigenda maaso kumpi naffe bigenda byetoolodde ensi yonna. Olunaku lw'ejjo omulundi ogwokubiri bahakinze mu Ghetto TV. Imagine government emaze emyaka 3-5. Naye nga batya ebigenda maaso mu ggwanga okwetoolola ensi yonna. Bahakinze Ghetto TV ne bagijjako. Naye baganda baffe bamubinze first kati era njagala okusaba abannayuganda abatulabe eyo yonna yonna basubscribinge ku Ghetto Media. Nammwe abasobola mugisharinge kubanga kakati eyo ne zi TV endala eziri private eziri ku internet. Ezo ze sources. Esobolo batusako amawulire live nga tegasengejezeddwa tebalina bibajjemu. So mugende maaso nga mutugoberera. To our new security team. I was at the electoral commission yesterday. Obanjogere Luganda mulumanyi. Nabadde ku electoral commission team gye twabadde nayo eya security ne bagitujjako ne batuwa ttiimu endala. Tubaaniriza ne tubategeeza. Kufi munange tetuli baziba misango. Kwe tetulina mpalana na polisi. Tetulina mpalana na bitongole bikuumaddembe. Ne tumanyi bulungi nnyo nti bakozesa nnyo ebitongole bikuumaddembe ate okutukiririza. Tubalinako buzibu naye ate era tetubatya. So tujja basaba bakwataganye bulungi ne security team waffe. Mumekinge sure ate temuze kufuuka kizibu. Naye tuze kukolagana naffe. Tumanyi nti bulamu bwaffe buli mubwe. Naye mumuvunaanyizibwa bulamu bwaffe. Mbeera bannaffe bwe babadde baali bagezaako okukola omulimu gwabwe mu bwesimbwa. Banaye musirikireko. Abamu ne basibwa n'okusibwa kubanga bayimirirawo ne bagipenyeza ekyo kyakola. Ffe bwe tulwe tuli temulaba kyekyo tekiyinza kyekikweka kubanga tumanyi buli kimu n'obugambo obwo baganda bange njagala twekwase Katonda atukulembere. Njagala kusaba. Njagala kusaba Sematimba bwejire. Ate asabire atuwe Sara egendo tukulembera okututwala. Tukwebaza byonna byetukolera ebbanga lyonna. Tukwebaza okutembeeta obulamu bwaffe ebbanga lyonna. Kitaffe Kabaka wa Bakabaka,
Tufe tetulina kumanya, tetulina kutegeera. Wabula gwa tegeera byonna mu nsi. Era byonna bye tukola, tetuyinza kumanya ki, kiyinza genda maaso gw'otali. Na bwe kutyo kitaffe ne Katonda tukisaba. Otukwasizeeko mu nteekateeka yonna gye tuliko. Olugendo luno okuva gye lwatandika n'okutuuka gye tulutambuliza paka gye lunaakomekerezebwa. Kibeere nga weewaawo, tufunemu birungi byereere. Era nga tusaba, byonna bye tusaba ne bye twagala okukola. Kitaffe tubye nga tubiteeka mikono gyo, otusobozese okufuna ebirungi bye twagala mu bulamu bw'ensi eno. Kitaffe tuyita mu kusomoozebwa okungi ebbanga lyonna. Tuyita mu mitego naye n'ogitegulula. Tuyita mu misanvu mu makulu naye n'ogigyawo. Abaddu bo, abazaana bo, bonna b'olaba wano. Omutima ebirowoozo babitadde gy'oli okusobola okufuna ebirungi. Kitaffe mu Katonda tusaba otukulembere mu lugendo lwe tugenda okutambula lwonna. Tubeere nga tetufuna buzibu ate tubadde tujja tusanga okwetooloolera ddala ebbanga lyonna lye tubadde tuyitamu. Byonna tubisabye nga tuyita mu linnya lyo, Ayi Mukama Katonda. Amen. All right, forward. Yes, gwe omulabi waffe munange owa ekyoto wasuzotya wasuzotya muganda wange gwe wena nakiwa hasfa na mondo Jennifer Faizo Kateyenge Immaculate Case Regina Otim Isaac osinzidde wa muganda wange Betty Mugalu Kimera mwasuze mutya banaye anti budaka manafa eyo tusimbude sawa yonna kati yeyo gye tulaga budaka manafa awo gye tugenda okuyitira olwaleero gye tuli bano abasajja byonna bye batiisatiisa tetugenda ffe kupowa wadde okuzikiza ekyo nno kye tusigala tubagamba nti tetugenda kupowa labo nonno Bobby yatidde nnyo kwegamba sijja na kuddamu ante sijja ku brokinga naye embeera bwetyo bweri mwasuze mutya olekeriya naye kyakabi nnyo Alex Moshmo sema I'm calling you Moshmo atonkubira nga ndi crive Eddie. So yembera yeyo yes nenga mwasuze mutya ono ye nobody yes oye nobody yes tata kasukali kano za manyi manyi amanyi manyi ababadde balete zalau omanyi abantu bana abatulaba nagenze nemba gamba ti abantu abamu babera tebabera mu kamera tekitegeeza nti no tebakola no abantu abamu tebabera mu kamera naye nga bakola sajanga selekita devi abantu banji nyo era abantu mukomye okwogerera abantu ebigambo yes mukome okwogerera abantu ebigambo mwabamu banji muze mwogerera omwana nga Bobby yanga mbulu okuba omulaba simanya lero bamukute olwalero simanya avuddeyo tomanyi mulimu Bobby yanga gwakola ku timu eno kitegeeza omuntu yenanga alimu embeera ezitali ntuufu nga bw'oyinza okugamba Bobby yanga ne mumwogera ne mukola mutya naye tumanyi kiki kyakola ku ttiimu eno so n'olw'ensonga eyo mubeerenga mukimanyi nti nno zino ensonga buli muntu ali ku campaign trial zino yasaddaase obulamu bwe kyenjagala mumanye buli omu yasaddaase obulamu bwe kati so temuzanyira mu bulamu bw'abantu nga muboogerera agagambo gambo nga musinziira eyo ku wifi ow'obwereere n'ojingajinga bu vidiyo n'otandika okugamba oyo gundi nga bwalimbega obanga bino baganda bange temumanyi muliro guli mu Uganda temumanyi muliro guli ku campaign tetuli mu campaign tuli mu bato wakati wa police ne military ne SFC ebyo n'ebitongole tuli mu bato nabyo SFC military police bona
kosa ne bachi face. Imagine, nti tetuko makuruana gana na SFC, na police, na military. Wabula antene kwegatibu wako, ne bachi face. Bachi face. Chiface, yagi na kubeda nazi sukuru, na joro, biso, bijambia, abo betugendo kuruana gana na bo. Abana bafe. Love nkulio, ebyo byawedde next, tomanyira. Byawedde bitya. Tuze tulwanagana nabyo ebbanga lyonna. Tuze tulwanagana nabyo ebbanga lyonna. Ebyo byennyini. Empisa ezembi nga mwogerera abantu zize zibeerawo ebbanga lyonna. Olaba nakati mu kaseera kano nga tetulina budde. Bodda mu ntalo mbwa ntono yakoze kino no yakoze kino. Era sitiro mukyagenda maaso. Can we see the new security? Kasoma Ismail. Gwe manya chimu kuba ne bali sika kasanti obamanyi ne bali sika kasanti obamanyi David Hamila love ane abantu abamu I don't know ba integera ya mobile every fanane tia mbu you should stop talking about it also it is a new day now let's forget it kati antene president yenyini kwegamba abamu kwegamba simanyi anyway kutegera siteka ne president yenyini already abyogeddeko olwalero mu briefing ya live eno gyoliko abyogeddeko still ne nobody na mujayo mwarabye nanga mwemwe na mwawulide nanga nga akugamba nti nobody yakasuse akakebe olwakatambi akakafulumye akapropaganda inanga spokesperson abyogeddeko kati ne president yakedde kubyogerako kati ante gogga ambache mbonna tenze sirina kubyogerako mwebereremu so embeere eno je tuyitamu muliro naye nga n'olwalero president nga bwatugambye ebintu ebyo byonna batukolako efujjo bakakase nti naffe tukole efujjo kubo batusobola okututta nga balina ebyekwaso by'okututta naye agezaako nyero okutugamba tubeere bakkakkamu tukuume empisa tukume bulichimu kubanga batu provokinga mwaba manye chingere they provoke us chitegera they provoke us so much but we tubera calm era tujja kusigalanga tuli calm don't pull ogambye video bwejja chitufu fine video je na yante gwe olumu video egenda neja abantu abamu mulina ekizibu kimu abantu abamu mulina ekizibu kiri kimu ebiseera ebisinga mugendera nnyo ku bigambo by'abantu ebigambo by'abantu mubigenderako nnyo gundi ayogedde n'owuliriza ekyo kyokka kyokka ekikyeye kyayogedde gwante n'otateekamu kuwetegerera kukwo ng'omuntu. Yes, yes, Juliana banange. Abalabi baffe mwena mwena, aba echoto, musubscribinge ghetto media. Musubscribinge ghetto media. Yavude ku ghetto TV. Techali ghetto TV. Bajita kati ghetto media. Musubscribinge ghetto media. Techali ghetto TV. Kati ya chusiza, ye brandings, bajita ghetto media. Guno no mulundi gwa kusatu nga gete yo e hackingibwa. Yes, omulundi gwa kusatu gete yo nga e hackingibwa. So, yes, mwarabye olunaku bukyanga rubanga lwa mindi NTV yakoze yo ekyamagezi neberanga ekole ekiriyo nekulaga nti abasajja bano banange mutsoke mutegere kino mwawulide NBS akatambi ako ke yakoze ngekulaga nti kanisteyo ekola emirimu gya mirundi esatu ebalukanga bomu evamu tia gas nekirala nekolanga kitia gas ne bomu obekirala ki ekola emirundi esatu so kitegeza kinti bana abasajja mukitegede ezo bomu zezali kotido ereyo bomu ye yakuba omukumye yasoka era twagenda ne twebuze ekigambo kiri kimu nti kotido tia gas wayo nga tafanagana na wabulijjo
ngabatu nga twebuza tia gasi ngatafana wabulijo wekotido kuba wekotido yali wanjawulo awa mtu sanga tia gasi oyo abalukanga bomu no gamba uno siti ya gasi bomu nga akuba no uliranga nebyenda bikweto kota so bana abasajja batemu nemwe mwebuze nti omuntu odiro otya ba citizen ba Uganda no tandika okuba kuba mu bom na yenga abasajja banoyo naje twetolola tia gas emamba ebi patulo kabangali tebigwangako ku bantu abo na masasi tebibagwangako na yegenda mu malwaliro iyo je tusange biti ya gas nebi motoka na buli kimu genda yote wali dagala lwaki boti ya gas tabagwako echo cheunyisa lwaki ti ya gas tabagwako lwaki ti ya gas tabagwako ebyo byonna byewunyisa naye tugenda kulemera ku nsonga tugenda kulemera ku nsonga tetugenda kuzikiza tugenda kukibeeramu mpaka ku last fetu asala.